Abakungu bazabadde mu kuziika bibasobedde omu ku bavubuka abazze okuziika ategeera ekiseke lya Mike bw'abatabukidde ng'ayagala okuba kubanga tayagala omugenzi aziikibwe. Bamutaayiza ne bamusiba emiguwa bagende mu maaso n'okuziika wakati mu kulwanagana. Efujo lino libadde mu kuziika omugenzi Muzeeyi Ezekiel Ssemitala abadde omutuuze w'okulubaga road ng'onaaziikiddwa ku kyalo Kibiga mu disitulikiti y'Ekiboga. Abamu ku batuuze bagamba nti omuvubuka ono alinnyiddwako kye bayise ekitambo era nga bagamba nti kitera okumukwata naddala nga waliwo omuntu gwe baziika oba bwaliraana entaana ensime. Buli lwe tuziika kyalo kuno oyo ali mu lubu lw'abasezi. Kati buli lwalaba omulamba akyuka atandika okulwana atandika okwagala okujjayo ebitali bituufu. Eno babadde baziika ate omulambo gwa Ssemitala ne gugaana okujja mu ntaana ekiwaliriza abaziise okugujjayo olw'obufunda bwayo ne baddamu okugisima obuto ekyongedde okutabula abakungubazi. Mu kugaziya entaana ate Mike azzeemu ne yeesumulula olunaku buli mukungu baza amayinja ekireseewo akasattiro ku kyalo nga balwanagana naye. Okuziika bwe kuwedde n'ataayiza buli alinnye emmotoka ekireseewo obunkenke. Omubuuliza akulembeddemu okuziika bya Katonda Ddaani obuzibu abutadde kubitamiiza abavubuka ebyasuusizza okunywa ensangi zino ng'abasanye okweddako. Tuba tuli wano tutuusizza wakati omwenge ne gutabuka singa bwe tuba tuziika omwenge bagwesonyiwe. Ye Mike banne bamuliseeyo ku kyalo asooka kkakkane. Mathias Sebwato, yakusakidde gwino okulabukedde TV.